China, naye nga twebuuza ti ogwo gwe mukwano gw'abannamawanga okubanga mu nsi yaffe bo beeriisa nkuuli ate n'eri nga batutugumbula. Kyekyo Abaganda kye tubagamba, singa ensi yaffe yali eyimiridde bulambadira ku magulu gaayo nga Buganda, naffe tusalawo nti we muba mutta bali nammwe bano abammwe tugenda bakola ki? Kati eyo ensi ekiruma, naye tolina maanyi ago. Kati bali abaana bagenda genda ku kalabba, naye ng'abatunda enjaga muno mu nsi yaffe bayitirivu. So naffe twali bagambye nti oyo kale eyo mubatte, naye nabano tebakola ki, tebadda. Twalibadde tulina okuwaanyisiganya mu ebyo bye batukoze mu byambyone, naye lwakubanga tetulina maanyi ago, ensi bagituwambako. Muganda wootegerera nti tuli mu bufuge, baganda baffe, alina abaana, alina ssengaawe, alina kitaawe, alina maama we, naye agenda kuttibwa nga tazzeeyo na kumulabako. Bannange kitalo nnyo. Tusale amagezi gonna, tweddize ensi yaffe, tugibeeko n'obuyinza. Naye kankomaawo, enkya mubeere beetegefu okuwuliriza ebyaliwo ku lunaku lwa Meeyi 24. Tujja bateerako aboogezi abawera abasatu, kubanga emiramwa aboogezi bangi boogera emiramwa miwanvu, mugiwulire kyonna ekinaba kisobose. Naye Mukama Katonda abatukuumire mwenna, tunaawuliziganya enkya. Mweraba.